amannya tuzze tugalaba okuva emabega eri yonna, ne mbannyonnyola erinnya Kawooya, erinnya Kibirige, agonno gaabange ye, ne mbannyonnyola erinnya Nabunnya lyabange ye, ne mbannyonnyola erinnya Jjingo lyabange ye, ne mbannyonnyola erinnya Nalukenge lyabange ye, ne mbannyonnyola erinnya Male lyabafumbe, ne mbannyonnyola erinnya Mutu eri, e, no erinnya Male lyabakkobe, ne mbannyonnyola erinnya Mutumba lyabakkobe, ne mbannyonnyola erinnya Kayongo lyabakkobe, erinnya Sebuliba lyabakkobe. Kaakati erinnya Kibirige kye kituntuntu mw'okolera ensonga nga weerigana ensonga, nga weerigane Kabaka yanyiiga dda kubanja akuzze n'akuzze eri ng'olina okukola mu butaagaano bw'oyagala oba toyagala. Ekibirige erinnya Nanfuka kye kitundutundu, singa olwo tannanfuka kye kituntuntu omuntu mwazukukira ng'atonyeza ettonde ku buliri oba abaana bwe bafukire nnyo mu kika nga ne bw'omuwa eddagala. Abantu abakulu ozukukira nga ofuse ku buliri oba otonyezaako ettondi oba okuzukka nga omusulo gukuluma oba okufukiranga okumu okumu oba abakyala abatagenda mugganga mukalu nnyo, okitegedde? Oba abakyala ababa n'amazzi agayitiridde nnyo, oyo Nanfuka. Erinnya Kawooya bw'omuloota kitundutundu mw'obeerera n'obuzadde mu lubaale nga buli lw'osaba n'osaba bajjajja mukakkanya obusungu nga bawulira. Erinnya Kawooya okuwooyawooya. Erinnya Sebunnya Kabaka mw'abeera akulumira mu kitundu ekya Walumbe lyabange ye. Erinnya Jjingo kitundutundu erinnya Sebunnya mw'akulumira mu kitundu ekya Walumbe ng'oloota ebinnya, oloota emirambo giva mu ntaana, ebinnya ebirimu enzikiza kitundu kya Sebunnya. Era akatuntundu ako Kabaka mw'akubira abantu nga beevuunise gye mwandiyise eyaabwe oba ensimbu, n'akukuba n'ogweri n'olambaala ne bagamba gundi alina ensimbu oba omwana omuto gye twandiyise eyaabwe naye nga yaabwe yejja yeevuunise. Erinnya Jjingo ezo nnyingo yingo z'ensonga za Kabaka. Jjingo ennyingo yingo z'ensonga za Kabaka mw'okolera buli katundu nga bw'oyungako akalala, buli katundu bw'oyungako akalala ne bagamba nti ensonga za Kabaka zirwawo zitwala ekiseera kineneko, nga kyokola nagamba ekirala kyokola mpaka lw'oggyamu omulamwa, okitegedde? Erinnya Nalukenge kye kitundutundu omuntu we bakugambira nti olina okuba ng'okenga ensonga, okukenga Nalukenge oba okwekengera ensonga nga bonoga nti Mutebi kitegeeza okutebuka, otebukenga abalabe, otebukenga ababi. Kati Nalukenge okukengera ewala, okitegedde? Okukengera ewala, omuntu akenge nnyo ye Nalukenge. Ne tuba n'erinnya erya Sebuliba mu kitundutundu ekyabekkobe. Sebuliba linnya lya muwanga, ye nannyini maliba gonna era emisambwa gyonna okufuna amaliba gaagyo, tugambe Kiwanuka alina ekiwu oba mwe bakola enkanamu oba emyaliriro obuliba bw'emisambwa, muwanga ye nannyini maliba era ye Sebuliba, era y'alina eddiba ekkulu ery'engo. Bakabaka bonna bagenda okukozesa amaliba g'engo, maliba g'emmondo, amaliba gonna gemulira nti Mukasa ayagala eddiba lye eryeru. Eddiba ekkulu erya muwanga lyango era y'ensolo esembayo mu kitundutundu eky'obulongo be yasooka, ddiba lya muwanga. Weewaawo nti n'abakulu abalala ddiba lyengo balisabanga Omulangira Bamweyana, Kabaka Bulamu n'abalala, naye eddiba ekkulu lya muwanga era ye Sebuliba, ekika ky'abakkobe. Erinnya erya Male mu linnya ery'abakkobe
Kabaka muyayitira okumalira ensonga wamutandise mbwa awamala mubekkobe erinnya Mutumba kye kitundutundu nga mwolabira omuntu ayina entumba nga talina kabina abantu abo baba n'emputtu nga bakula ne baabaana bato Mutumba katuntundu ab'ekika ekyo baalina emputtu omuntu w'entumba aba n'emputtu kitegedde ne bakubwa nnyo ku mulembe ogwo okusobola okubagolola entumba omuntu w'entumba omugongo gubanga ogweweseemu atambula nga abaira alimu akatuntundu akeeyagala oba akeematira naye nga n'akabina tayina era bw'omuwasaba otyo nga mukazi oba weekuulidde embazzi kugulu ye muntu ow'entumba baba n'emputtu baati bawulira aba n'empaka buli kimu abaala baakitegeera nnyo kati oba olina omukuba ppaka lwogolola entumba ezo mu linnya eryab'ekkobe erinnya lya Mutumba bwe lityo bwe lyajja linnya era bw'olituuma omwana n'abeeramu obujeemujeemu likubya nnyo era abeera wakukubwa ppaka entumba ezo lwe bazigolola. Mu kitundutundu eky'abempologoma mulimu erinnya erya Kalema Kabaka mwe yasinziira okulemesa ensi eno okulemesa ensi eno wakati ng'abantu bavudde ku mulamwa okulemesa buli ky'oba oyagala okukola oba kuweerera mwana ku ssomero n'amuzza eno n'amuzza eri ku lubaawo alaba lufu amaziga gamuva mu maaso okweyayamulanga ng'oli mu bantu tugamba oli ku mikolo paka lwe gikulema n'odda ewaka okubeera ku mufune weyayamula wenna wenna paka lw'ogamba owaaye kanve wano kenzire eka okukulemesa buli ky'oyagala erinnya lya Kalema lubaala akuluma Kabaka akubanja n'akola mu buli kakodyo konna okulabika nti akulemesa ensi tofumbirwa toganzibwa towangaza mikwano okulemesa abaana ab'obulenzi n'abo obuwala ly'erinnya erya Kalema. Erinnya erya Kiweewa liri mu balangira Kabaka mwe yasinziira okutuweweerezaako ku busungu n'okutuweewulako ebizibu singa omuntu aba agonze singa ekika ekyo kiba kimutegedde adda mu katuntundu ak'obulangira mu katuntundu akakiweewa okitegedde kakati mu katuntundu ako era netulaba erinnya erya Kayondo mu kitundutundu eky'abempologoma erinnya lya Kayondo Kabaka mwe yasinziira nga kkira mbu akiwanuka okkuba oba okkomererako oba okkomerera omuntu ennyondo okulabika nti amanya lwaki omutwe gubanga ogukomererwamu ennyondo nga akwataganya n'omusajja Kiwanuka. Erinnya eddala lya bamweyuna mu kitundutundu era eky'abempologoma bamweyunira bamweyuna bamweyana gonna amannya ga jjajjaffe bamweyana ti mu kitundutundu ky'abempologoma omanyi ab'empologoma bayitibwa ab'empologoma ennangira oluvannyuma lwa Ssekabaka Kintu okuwa omutaka w'abempologoma erinnya erya Ssebuganda ekyali kiraga nti olulyo lwa Buganda omutaka w'abempologoma kumpi ye jjajja wa Buganda Ssebuganda owulira se ekitiibwa nga bw'owulira bwongerako nti sa okitegedde naye Ssebuganda ye mutaka okusinza ku linnya lye yandibadde akulira abataka bonna Ssebuganda luvannyuma lw'omutaka waabwe Namuguzi kumwongerako erinnya erya Ssebuganda kibanga bw'olaba jjajja w'abaana oba jjajja wa Buganda n'olwekyo empologoma abava mu Muleeguza abeetuma amannya g'abengabi oba abeeyita abengabi bayingira olulyo olulangira nga balangira ddala era amannya agatuumibwa ku lukalu wano mu bika empologoma engabi ye Kannabulemu abalangira n'abambejja ab'engoma amannya ge gamu okwetooloola Bassekabaka Kiggala bava mu lulyo olwo mannya batuma bakimbugwe bajjuuko bangi okitegedde era amannya kumpi gafaanana ge gamu kubanga empologoma tuwulirayo ey'amaziga ekisasi oba amaziga ekisasi ndooza beetengeredde ng'amaziga ekisasi ndooza naye
ab'empologoma beyita abe so si beyita bayitibwa ab'empologoma ennangira era amanyanga ge gamu bakalema bakaterega bannasiwa bannabadda ba bakiweewa amannya ge gamu agatuumibwa wamu n'olulyo lw'abenseenene okitegedde ebika ebirala gamba nga engo efuna ekitundutundu oba ekitiibwa mu bwakabaka olw'okuba nti etudde mu mulongo omubereberye kabaka bwe yasiima eddiba lyengo okumusumikira mu kifuba naye nga empologoma etudde mu magulu ne bajja kugamba nti kabaka atudde ku bulongo naye nga ettayito ye ekulembedde kabaka empologoma ya Buganda bwetyo empologoma n'erinyira ddala eddaala okutuukira ddala mu bakabaka bonna okwetooloola olukalu lw'ensi eno empologoma nejjebera nga buli kabaka yenna ayitibwa empologoma ng'ekisolo ekisinga okuba eky'obulabe bwe eky'ettabbu kubanga engo ya ttabbu naye ate engo esooka kwekweka oluusi n'ekutaagula nga togirabye bwe bulabe bwayo naye empologoma evaayo kyere ky'ekisolo ekisinga amaanyi n'obumalirivu nga tujjeko gamba nti enjovu esobola okweyambisa omukono gwayo n'ekasuka oba ekisolo n'ekikasuka eri oba n'esitula akamotoka si ekyo wabula mu bisolo bye twandiise eby'ettabbu mulimu engo empologoma ebisolo bwe bityo kakati ekitundutundu ekyo kabaka n'asiima mu butalabika ebisolo ebyo bibiri kisolo eky'engo kisolo eky'empologoma kye kiraga obwakabaka nti obulongo bujjudde ennyonyi n'eba waggulu kuba ennyonyi kabaka mwayisiza obubaka buli masaza ge oba okwetooloola ensi eno akati ebisolo ebyo bya mirundi ebiri byonna birina amakulu mu nsonga eyo empologoma bweba mu magulu kabaka n'ayitibwa empologoma engo bweba mu kifuba kabaka n'agamba nti awo nzijjudde kubanga atudde ku bulongo okitegedde kakati amannya n'ebika ebirala bingi omuva amannya ag'enjawulo kabaka mwe yakkira ab'engabi bagabirizi okitegedde bintu ebifaanaganako bwe bityo ab'ente be bata buli kimu ekiba kigaanye banga ente yeevaamu amata ameeru ente yeevaako emyaliriro gamba ng'amaliba emyaliriro gya lubaale yenna ajjudde omwaliro ogwo guba gwa nte eddiba ly'ente kitegedde bweba nzirugavu bweba mwakaasa mutwe bweba ya luyenje bweba ya kyeru na kiddugavu omwaliriro gwa lubaale ogujjudde kale nno ekika ky'ente ente nejjebera nga nkulu nnyo eriko amayembe eriko omukira omukira gutegeeza jjajjaffe bamweyana amayembe kitundu ky'amayembe ente erina engatto okitegedde eddiba myaliriro ente erina akaggula gwe mumiro gwayo mu lubaale kakulu nnyo kale buli kika kikulu nnyo engabi ngabirizi ennyonyi eyeetikka obubaka ab'enjovu kabaka muyakkira nga okusimba amakanda kuba ab'enjovu bwe basimba amasanga okitegedde era baggumivu era owulira nti nassanga mukazi nassanga bw'akwagaliranga bbaawo omanyanga nti gwe bw'onooba tokkakkanye gw'oba osiba ogende we basimbye tebasimbula kuba be basimba amasanga mu mbiri ez'obwakabaka era be baggumiza obwakabaka kabaka okusobola okunywera bannassanga basessanga ebintu ebifaanaganako bwe bityo ab'eŋŋonge nabo bakulu nnyo ab'eŋŋonge abakyala babeera baka muwanga ab'eŋŋonge be bannannyini ssebyoto be bannannyini muwanga ssebyoto awanga buli kimu ebyoto bikazi okitegedde ebyo ndi bibannyonnyola kale nno ab'engo be bannannyini ssebyoto be bannannyini muwanga be bajja ne muwanga okitegedde kati abo nabo ne bajja babeera nga bakulu nnyo mu kitundutundu ekyo okitegedde n'ebika ebirala bingi ebika ebirala ebika ebirala bingi
Abenseenene abalangira abo n'abambejja Kabaka mwe yakkira okulaga obuteefu, obuwombeefu n'obutali buwombeefu nti olwaleero bwe mba nsalikako omusale enkya ojja kuba sikwatikako, be benseenene. Ab'enkima Kabaka mwe yakkira kulaga kasolo ako oba oluusi ogenda mu lutabaalo ne bakugamba nti ogenze kukimayo ebibyo. Ab'enkima be bakima ebiri ewala era bwe wasa omukazi nga wankima lubaale we ng'ali mu maasoko, omukazi oyo lubaale we asobola okukwatirako ggwe bba okusobola okusembeza lubaale wo ku mwanjo singa abeera nga yalema n'owasa ow'enkima. Enkima ekima obugagga, enkima ekima ebirungi, essanyu, emirembe, obulamu n'obuwangaazi okubuzza mu kika singa mbeera muwasizzaamu omukazi w'enkima. Kitegedde ab'embogo Kabaka mwe yakkira n'asiima embogo kisolo ky'amaanyi okusobola n'asiima ejjembe ly'embogo okuvaako okulyesembereza awo ku lusegere era ab'embogo mwe muva bakatale abakuuma Kabaka oba obwakabaka Kabaka bulamu era mwe yasiima omusirikale omukulu era mwe yasiima ab'embogo engeri gye bali b'amaanyi okusobola okumukongojjanga. Kitegedde kale n'ebika byanjawulo ebika ebika buli kika n'amaanyi gaakyo ab'obutiko mu kitundutundu ekyo akatiko kamanyi okuviira ddala katika akabaala kasibukira ddala ne obanga bono ga standis 4 okuvumula buli ndwadde oba muntu alumbiddwa kiki mu lubaale munno oba mizimu oba misambwa era akatika ako akabaala enkuyege ezisobola okuba nga mu birungo ebimu ebitonda akatika akabaala ng'ogenze ku kiswa ekibaala bwe kiba nga kinaameza obutika enkeera kisoka okusomba olutakataka olweru ennyo lubanga lufufugge ekiwanuuzibwa okuba nti ekibaala ekyo ekikigaana okuzimba ekiswa waggulu kyo kyenyigira nnyo mikwesese wansi tekiba na budde buzimba kiswa waggulu kyo amayumba gaakyo kusinga amatwale ekiswa ekibaala n'enkuyege zaakyo kizikola nnyo mu mikwesese wansi mu ttaka ye wabeera ennyumba yaayo enkulu saate enkuyege endala oba ebika by'ebiswa ebirala bizimba eno waggulu ne bikola ennyumba yennyini ey'ensiisira naye ekiswa ekibaala kyo eyo maka gaakyo kusinga gakikola mu ttaka kitambula nnyo ekiswa ekibaala kitambula nnyo kusinga kiwunyiriza nnyo olusu olw'ebijja eby'enjawulo ku byalo ne bwe kiba kizimbye mu nsozi z'enkuyege ziwunyiriza ebijja webiri era kyo wansi kisimira ddala mayiro ne mayiro okutambulira ddala okwetooloola ekitundu mwe kiba kisenze ekiswa ekibaala naye ng'okusinga amakanda gaakyo kyeyunira nnyo mu bijja ebyabafu wadde nga kyazimba mu lusozi waggulu kyo kirwana nnyo okulabika nti kikola enguudo eziri meini naye enguudo ezo nga zinoonya nnyo ewali olusu abantu wonna we baaziika omuntu era kigambibwa obutika obubaala olufufugge olwo olubeerako olweru bye bimu ku birungo ebyeyambisibwa enkuyege zino okutabulamu ettaka ery'ekika ekirala okwoteeka ne bubbi bwazo oba obusa bwazo enkuyege ez'enjawulo mu kiswa omwo okusobola okukola ekirungo ekimeramu obutiko. Olufufugge olwo olumu luviira ddala wansi mu ngumbagumba z'abantu ab'enjawulo kubanga kyo kikola meini zokka mu byalo mu kitundu mwe kiba kisenze ne bwe kiba wala nga kiri wala n'abantu ekibala ne bwe kiba kimeze mu lusozi wakati ekibala ne bwe kiba kimeze mu kibira ne bwe kiba kimeze ku lusaalu kyo omulimo gwakyo kusikaasika lusu olutuddemu oluusi wandigambye nti ebijja era kirwana bwezzingire ne waggulu tekikola mu nnyumba okusinga kikola nguudo wansi kasita kikolera nnamunswa w'anaazaalira kuba ekibaala kiba n'enswa ziyitibwa embaala era enswa ezo zibuuka mu nkuba obudde nga bukya zibaako obuntu obweru ku maaso era abamu abalina amapipo oba amatanka oba ebitabo awaka
nkuba webanga ya bwobudde busaasaanye etonnya osangako enswa ezo obwoya bwazo obeera buddugavuddugavu enswa ezo zibuka obudde bukya ziyitibwa embaala kyokka nga tulinawo n'enswa embobya enswa embobya tuyina enswa ennaka enswa ezimu ezo zitamulisibwa na miseke kati enswa embaala zo zibukira wakati mu nkuba obudde nga busaasaana era zisangibwa ku mazzi oluusi nga zaaguddeko naye nga amaaso gaazo waggulu kuliko akaaso akalala akeeru oba akatonyeze akeeru era enswa ezo abantu tebatera kuzirya naye ng'ate taziriibwa abayagadde ozirya abaasobola ozirya baazinuga olw'okuba ziriko obwo obuntu obweru n'obwoya bwazo okuba nti buddugavu ate engeri gye zibuka abantu nga tebaziraba basanga zaawedde dda okubuuka kale no ne batazeeyunira embaala bw'etyo yo ekola mikwesese wansi era ekibaala kye kibaala ekisobola okukola omukutu nga guwezaako wansi omukutu nga guwezaako mayiro nga bbiri oba ssatu era ekibaala wano bw'okiyiwamu eddagala tekifa ekibaala bw'okiyiwamu eddagala kyo kikeera ku makya kusibamu byanguwa kiyitira mu nguudo ezo eziri main okusobola okusenga ewalala wekisiimye era ekibaala tekisoboka ne bw'okiwamu eddagala tokitta gwe wano weewaana wano w'okiyiriddemu eddagala nti okisse ekibaala olulaba enkuyege zino nga zitandise okubongoota n'okufa eri wansi nga kyekolamu omulimu nga kisituka nga kigenda ewalala kubanga mu ndeeri kye kisooka okukola kwe kukola amasimu ag'enjawulo gamba nga bono wayalinga waya z'amasannyalaze nga zigenda Lwanda kati wano bwe bakugobawo ogoba waya ezo paka Lwanda ng'ogenda osenga eri kuba ekkubo oba olina kati nakyo kikola wayalingi mu ttaka omwo wayalingi eyo kigambibwa awezaako obuwanvu bwa mayiro nga ssatu oba bbiri era bw'okigoba wano n'okiwamu eddagala nga kisenga omutala omulala ekiswa ekibala tekisobola kuggwaawo wano kubanga kyo tekifaanagana na biswa birala ebiswa ebirala bw'okiwamu eddagala kifa kubanga wansi mu ttaka kikoma awo ebiswa ebirala wansi mu ttaka kigaziwa obugazi bwa nga bwa kilomita nga bbiri okwetoola kuba ekiswa kisobola okubeera wano nekiri ekibira ekiri wali mu kibira ekiri wali nekifuna enkuyege naye nga kiri kyo obuwanvu bwakyo kisobola okukoma mu kilomita ng'emu oba haafu kilomita mu kwagaagala wansi n'okukola emikwesese wansi kyokka ekibaala kisobola okutambula mayiro nga bbiri okwetooloola we kizimbye oba we kirabikidde mayiro nga bbiri oba mayiro ng'emu n'ekitundu era ekifo ekibaala kituddemu amaanyi ag'obutonzi obw'enkomeredde obw'olubereberye ekikusike ekingi era kati kakabaala kavumula ekitambo omusezi omwana oweyabwe akanywako obulwadde bungi nnyonnyonyo abaana bagugumuka ekiro bameketa amannyo bakanywako weewaawo nti mulimu endwadde ezimu ng'okumeketa amannyo eziggwera mu birala okitegedde ng'eddagala eddala bwebityo naye nga kati kakabaala kamala emizizo mingi nnyo kati kakabaala kakolebwa mu kirungo ekiviira ddala kumpi mu ngumbagumba z'omufu kubanga kyo ekibaala kinoonya nnyo mikwesese girimu bafu era nga ekimu ku birungo ebiva mu ensaana eyo mwe mugattikibwa evvu eriva mu busa obw'enkuyege ezo ekirungo ekyo kasita kijja kungulu ku nsi enkuba n'ekikubako nga kimeramu akatikaako akabaala era akatika kakabaala kalina amaanyi mangi nnyo era bw'okawa ku bintu eby'enjawulo gamba ng'obutalabika akatika kakabaala kaagalibwa nnyo wabula ekirungo ekyo ekiggibwa mu lufufugge olwo kiba tekikyali mu foomu ya mufu kubanga olufufugge lutuuka ate ne lufuuka ekirungo ekirala ng'era bw'owulira nti omuntu amagumba ge bagasa ne bagakolamu empeke abazungu ekyo ekyama bakiina okitegedde bagasa ne bagateekamu ebirungo ebirala ate ne tusobola okufunamu eddagala oluusi lye tumira kale nno eddagala lye tumira oba empeke ate oba tofuuse musezi kuba kiri kiba kyafuuka dda ekirungo ekirala omuntu osobola okunuuna eggumba lye nga obadde oli musazeemu mukadde ako oli wakugambira nti olidde omuntu naye singa eggumba eryo litwala emyaka 10 mu ttaka oba 15 mu ttaka ebiseera ebisinga obungi omuzimu guno
guba gusigadde gamba nti eyo nyumba yange, naye olufufu ge luli luba terukyabalibwa nti muntu, era ne bw'olufumba tosobola dduggyamu kawoowo ka nnyama oba kawoowo ka mufu oba kawoowo ka muntu. Kale n'olufufu ge olwo luba luyiseeko nga lwayingira dda fomula endala. Kati enkuyege zino zijjayo olufufu ge olwo ne zigattamu ebirungo ebirala gamba ng'obusa bwazo, ne zigatta eva eryo, ebirungo ebyo kasita bijja ku nsi n'obiyiwamu amazzi oba enkuba n'ebikubamu, kati kwe kutonda obutiko obwo obubaala. Era kati kakabaala edda abaatusooka okukakuula baamalanga kukuba nduulu, era ng'omufu bwe kiba muntu bw'afa oyina kuba nduulu abadduukirize ne bajja kuba kibeera kikangabwa. N'akati kakabaala ng'omufu oli bwe yaziikibwa nga teyaziikibwako muntu omu, omufu aziikibwa abantu bangi, omufu adduukirirwa abantu bangi, naddala oli ng'afudde ne waba agudde ku kkubo. Era n'ekati kakabaala bwe kiba, akati kakabaala tokakuula bw'omu kizira, kiyinza n'okkuviiramu endwadde ennyingi ennyo mu maka go n'ezzadde lyo singa obeera okeemalidde bw'omu bano abaagala ebyobusuubuzi bya bizinensi n'abala nti mu katale bajja kkagula, bajja kumpa sente nnyingi, n'agwa ku kibinja ky'obutiko nga bumeze obubaala n'aleeta akakutiya abukuule bw'omu. Kya bulabe nnyo oba oyina ensigo embi oba ebirwadde byolesse mu famire yo, mu baana bo, mu kyama ebijja okubalwazanga nga teriiko ayamba. N'olwekyo akati kakabaala ab'edda baalayanga enduulu ng'asanze kibala ky'ameze, n'alaya enduulu abantu ne bajja bangi, bwe batukangawo ne baddayika ne baleeta ebibbo. Kwe kudduukirira akati kakabaala kasezi, okitegedde kasezi, era nga ab'obutiko bakeeyambisa nnyo mu mikolo egyo egy'amagunju oba emikolo egimu emikusike, nga bakugamba nti olubereberye lulimu ebyama bingi, okitegedde. Kale nno katika ako kadduukirirwa budduukirirwa, tekakuulibwa bw'omu, era ng'omufu bw'aziikibwa ntaziikwako muntu omu. Ekijja edda tekyalimwangako muntu omu, lw'otalaba ennaku zino njawukana nti omuntu ava eno nga yandayanda n'agenda n'akirima bw'omu. Naye edda kyabanga kizira ng'ekijja kirimibwako abantu abasukka mu omu, ne bw'atyo ne muntu mu kufa era omuntu talabwako muntu omu, badduukirira bangi ne maziika. Bwe kityo ekyalo kyonna kiggwaayo n'ebyalo ebirinaanyeewo kujja okuziika omuntu oyo. N'akatiko akabaala bwe kali tekakulibwa muntu omu, oyina kulaya nduulu. Bw'oba tolayizza nduulu n'otumira emirirwano egisoba mu esatu n'ogaba nange ekibaala mujje tukuule ekibaala. Kale nno ekirungo ekikulu ekimeza akati kakabaala kiva mu bafu. Tubanyonyodde nti ekibaala tekiyibwamu ddagala, era omuntu bw'akiyiwamu eddagala nakyo kya bulabe, kubanga ekibaala tekitera kuwonoona. Ekibaala tekitera kuwonoona, kyo kibeera ku mirimo gyakyo wansi. Era ekibaala bwe kimeze tekirina njawulo na nnyanga za walumbe oba empompogoma za walumbe oba empompogoma za balongo nga bamagobwe, amayembe. Ekibaala mu kifo ky'okuzimba ekiswa tokikola empompogoma zetwandiise empulirizo oba obusizo, kuba ekibaala wansi kyefugayo ne kikola enguudo eziri mainly nga zimalayo kumpi mayiro nga bbiri. Kati enguudo ezo zirina okuba nga zissa nga tezitonda bugumu. Enguudo ezo bwe zituuka ku kiswa wano, ekiswa ekyo kikolera ddala empulirizo ennene oba getwandiise amatu oba byetwandiise ennyindo. Ennyindo z'ekiswa ekyo mwe kisiza ziba nnene okukira ku nnyindo z'ebiswa ebirala, era nga ennyindo ezo zisengamu obusolo obw'enjawulo, gamba ng'emisota egy'enjawulo n'ebintu eby'enjawulo ebibeera mu mpompogoma ezo obisangamu. Ekiswa ekyo kyetooloolwa ebituli ebinene ddala oba ennyindo ennene ddala oba empulirizo oba amatu, okitegedde. So ekyo kiyamba okisijeni okukka, okubeera nti olw'okuba nti kyo kyagaagala nnyo wansi, ekiswa ekyo okusigala nga kiramu, enkuyege n'enswa ezibeeramu okufuna obulamu n'okussa okuyingiza empewo ennamu, kubanga kyo kibeera mu buwanvu buyitirivu, kirina okubanga kiyingiza empewo ekimala. Era ekiswa ekyo kiswa ky'osobola okusanga ewantu n'okibikkako n'olugoye n'obeera nga olina ebintu by'omaze bingi. Kyekiswa ekibaala. Kansubire nti ono eyabuuzizza ekibuuzo kye oba obubaka
obubaka bwe obubaka bwe bwe yabuuziza omukyalo ono yeddira ndiga, obubaka bwe bwe yasoose okuwa bwabadde bulabwa n'omwana omuto, bamusindise ejjindi agenda akolereyo ensonga n'omwana omutasobola kivu mu bunula, waliwo ebibuuzo byotasobola kubuuza n'omwana omuto asobola okukimuddamu. Omukyalo ono wandiga era nga basibuka mbaale, tetugamba eri mbaale mu bagishu wabula embaale wano mu mawokota ewagwa Kibuka omumbaale yeddira ndiga. Obubaka bwe bumulaga bulungi nnyo gy'alina okutambuliza ensonga, bamulaze gy'alina okukolera ensonga, gy'alina ozitambuliza, yategedde n'omwana omuto asobola okukitegeera. Wabula yasembyeyo nga aloota erinnya Nabatanzi, omukazi Nabatanzi amugamba nti ku by'onkoledde omwezi guno ngenda kuyiggayigga ssente nkuwe osobole okutikka ebintu byo, kutikka ebintu bye bakugamba okuva e Bulaya gy'oli, otikka ebintu byo ku nnyonyi obizze eka. Okitegedde? Mukyala yagambye Nabatanzi, Nabatanzi nti okusinziira ku by'onkoledde ngenda kupakasa ssente omwezi guno osobole okutikka ebintu byo. Okitegedde? Olwo lukwe Nabatanzi kitegeeza kutanza mu linnya eryabo eryabo olugave Kabaka mwe yasinziira okubatanza. Nabatanzi omukyalo oyo akubanja, oliko maama Nalongo akubanja era nga Nalongo oyo agenda kukola kaweefube mwezi guno oba mu bbanga linaakuwe obusente buwere oleme kwekwasa osobole okutikka ebintu byo oddeekere bwa kusasula omusaala. Manya nti Nabatanzi akyogeddeko, tolinda ssente z'onoolonda obulonzi mu kkubo, ategeeza ku musaala gwo gw'onooba okoledde. Mwezi guno banakuwa omusaala n'omwezi ogujja banakuwa omusaala, akuwadde omwezi gumu okubeera ng'otisse ebintu byo, obwo bukambwe. Bw'olotanga erinnya Nabatanzi buba bukambwe, bw'olotanga erinnya Nabatanzi babeera bakugamba kutanza emisango okuva mu kika kyammwe erinnya Nabatanzi. Nabatanzi akugambye nti mu mwezi gumu ngenda kuba nkuyiggidde ssente osobole okutikka ebintu byo. Tekitegeeza nti olina ssente z'ogenda okulonda oba olina omusajja gw'ogenda okuwulwa nedda, wabula akugamba ku musaala gwo gw'okolera. Agambye nti bwe bakusasula isawo omwezi gumu genda okole ensonga zange gye bakulaze mu audio ziri, odiyo ziri ze bakulaze, odiyo ezo ezisoose zibadde zikulaga lunye nti genda ejindi ewali ensonga zaffe ffe gye tusiimye. Mu linnya lyabo mu kika ekyabolugave mulimu erinnya Ssekiwunga, bw'olota Ssekiwunga kuba kuwunga, kukola nsonga, kutabaala ewantu watali wammwe lyerinnya Ssekiwunga. Mulimu erinnya Nankinga, Nankinga bukulu omuva omuva amafumu g'abasajja bakulu abasinga obungi gamba nga Kawumpuli, Mukasa, Muwanga, Kiwanuka, Kabaka. Enkinga, Enkinga ge mafumu agatudde mu kitundu eky'obutonzi era nga enkinga ezo zikolebwa mu mikira gy'ensolo egy'enjawulo awamu n'ebyensuti by'enkoko eby'enjawulo z'enkinga. Omusambwa bwe gukwata enkinga tegulemererwa nsonga oba kirwadde kyonna oba kirogo, y'enkinga. Mu b'olugave tulinamu erinnya erya Kinene, Kabaka mwe yasiima n'akkira mu Kinene nnyumba era ab'olugave baaweebwa binene byereere, wabula ebinene ebyo byali tebigguse. Ab'olugave era kizibu okusanga ennyo nga 10 ku 10 baavu, baba ne ssente lwakuba ate oluvannyuma baziwunzikiramu bubi, bafa bubi, bafuna okusomozebwa okw'enjawulo era mbwa Kinene omwo mu b'olugave Kabaka yakkira nnyo mbwa Kiwanuka. Ab'olugave abo bafuna binene byeriiri, kizibu okuwasa omukazi w'olugave ne mutafuna ssente, naye ssente ezo lwakuba nti obugagga bwabwe bwakoma mu kkubo tebabumaliriza. Okitegedde? Ebintu bifaanaganako bwe bityo, bwe yabawa ebinene baalowooza batuuse, bwe bagaggawala tebaalowooza kukola nsonga na kutereeza, byali bisigadde ebbanja lyasigala bbanja. Okitegedde? Akati bo era ne mubala gwabo bawulira nti bo mpaka wala akonga ebbanja liwedde, bo balowooza nti kasitoofu n'ebyo binene bikuweereddwa, baagamba nti ebbanja liwedde. Okitegedde? So ssente bazifuna, balina omukisa gwaza ati bwe bafuna bafuna nnyo okwetooloola ensi, tetugaanye abaavu mwe bali naye be batono. Kika ekyo kirina egwikirizo ly'ebyenfuna n'ebawunzika bubi. Okitegedde? Balina erinnya erya Ssebwana. Ssebwana erinnya eryo baali tabira mu kitundu ky'Obwakabaka. Ssebwana nannyini baana nga bonoga nti Ssaabalongo, Ssaabalongo Ssewaswa. Okitegedde? Ssebwana, Ssebwana, Ssebwana bwambaata. Okitegedde? Ssebwana bwambaata, bwana bwembaata bwetakulira bwokka. Okitegedde nti Kabaka bwaba abaluma ab'olugave yabawa n'abawa obusobozi
basobola bulungi nnyo okutereza lubaale naye kasita bafuna nga beewunzika bamanyi byaggwa era abaana okwetoloola mbu olugave basanga okusoomoozebwa n'ebintu ebinene okubagwako ebiringa ebikanga bwa kufa obubi endwadde ez'enjawulo okufuna ebintu ebibasoomooza obulamu naye ng'ate mu byenfuna bafuna kati bo bwe yabawa obusobozi yabaleka babeere nga basobola okwetengerera nga bakozesa essente kati erinnya erya Ssebwana w'olugave Ssebwana bwambaata Ssebwana se Ssebwanira omuntu gwe batuuma se Ssebwana atera okufuna essente atera okubeera nti asobola okwetakulira kuba abeera atudde mu linnya ly'ekitundutundu eky'obwakabaka Ssebwana nga boonogamba mu bwemmamba nti Ssebaana Ssebaana abantu batu tebatera kufa kyenda tebatera kulemererwa batera okuba n'obusobozi babeera batudde mu title eri ennene baina erinnya ly'akatende erinnya ly'akatende omwana gwe batuumye katende tatera kusukka nnyo bukulu oba nnakitende tatera kusukka nnyo bukulu era olugira lubaale nga abakwata nga bagenda batendekebwa bannakitende bakatende bannankinga tebatera kusukka nnyo bukulu oba okusamirira lubaale oyo baina erinnya ly'akijoba oba kajoba oba nnakijoba okitegedde nti nakijoba bw'abeera mu nsonga zitambula bukwakku okitegedde emisambwa giri nnyakujoba mangu ddala era nabo tebatera kusukka bukulu oba buyinza n'anyumya ki n'aleka ki kansubire nti omukyalo ono ow'endiga ategedde bulungi obubaka buno ddala obusembyeyo patusose kulandagga weewaawo yenze omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.